Mulinnya lya paati n'erya mwana n'erya mwe mutuukirivu amiina oluganda mwasuze mutya nno mbaaniriza nnyo mu kwebulira kwaffe okw'olunaku luno olwokutaano omukama lwatuwadde mu wiiki yaffe 16 mu budde obw'omwaka leero ennaku z'omwezi ziri 28 mwezi gwa kasambula julaayi omwaka 2023 kino kye kigambo ky'omukama kyatuwadde tutandike bulungi olunaku essomo erisooka livudde mu kitabo ky'amalamaga omutwe gwa 20 olunya olusooka okutuuka ku 17. Mu nnaku ezo Katonda yayogera ebigambo bino byonna n'agamba nti nze Mukama Katonda wo eyakuggya mu nsi y'e Misiri mu nnyumba y'obuddu. Tobanga na bakatonda wabula nze, teweekoleranga ekifaananyi kyonna oba eba enfaanana yonna ey'ekintu mu ggulu ne ku nsi oba mu mazzi wansi. Tobivunnamiranga oba okubiweereza, kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda wa bujja. Mbonereza omusango gw'omuzadde omusajja mu baana, mu bazzukulu n'abazzukulu nakabirye abaabo abankyawa, naye ndaga ekisa 10 zaabo abanjagala ne bakwata ebiragiro byange. Toyatulanga linnya lya Mukama Katonda wo n'olizannyisa, kuba Omukama talireka muntu nga tabonerezeddwa ayatula erinnya lye ng'alizannyisa. Jjukira olunaku lwa Ssabbaato era lutukuze. Onooteganiranga ennaku 6 n'okola emirimu gyo gyonna, naye olunaku olw'omusanvu ye Ssabbaato ku lw'Omukama Katonda wo. Tokolanga mulimu ku lunaku olwo, newandibadde ggwe, newandibadde mutabani wo, newandibadde muwala wo, newandibadde abaweereza bo abasajja n'abakazi, newandibadde ebisolo byo, newandibadde omugwira ali naawe, kubanga Omukama yakola eggulu n'ensi n'ennyanja n'ebyo byonna ebibirimu mu nnaku 6, naye ku lunaku olw'omusanvu yawummula. Omukama kyeyavaawa olunaku lwa Ssabbaato omukisa n'alufuula lutukuvu. Osanga mu kitaawo ne nnyoko ekitiibwa olyoke owangaale ku nsi Omukama Katonda wo gye yakuwa. Tottanga, toyendanga, towanga bujulizi bwa bulimba ku munno, teweegombanga nnyumba ya munno, teweegombanga mukazi wa munno oba omuweereza we omusajja oba omukazi, oba ente ye oba endogoyi ye oba buli kintu ekikye. Ebyo Omukama yabyogera, Katonda yeebale. Katwebulire ne Zabbuli 18 olunya olw'omunaana okutuuka ku 11. Kiddibwamu kigamba, Ayi Mukama gw'olina ebigambo by'obulamu obutaggwaawo. Ayi Mukama gw'olina ebigambo by'obulamu obutaggwaawo. Evanjiri etuweereddwa evudde mu Matayo omutwe gwa 13 olunya olw'18 okutuuka ku 23. Mu budde buli Yesu yagamba abayigirizwa be nti, kale nno mwe muwulire olugero luno olw'omusizi. Buli yenna awulira ekigambo ky'obwakabaka n'atakitegeera, omubi yajja n'akwakkula ekisigiddwa mu mwoyo gwe. Yeeyo ensigo eyagwa mu kkubo, naye yasigibwa mu luyinjayinja. Oyo awulira ekigambo n'akikkiriza mangu n'essanyu, kyokka talina mirandira, amalawo akabanga katono. Oluvannyuma wabaawo ennaku n'okuyigganyizibwa olw'ekigambo, yeesitala mangu. Ate yasigibwa mu maggwa yaawulira ekigambo, naye n'okweraliikira eby'ensi n'okuguyibwaguyibwa eby'obugagga bitta ekigambo ne kitabala. Oli eyasigibwa ku ttaka eddungi yaawulira ekigambo n'akitegeera n'akibala, n'akitegeera n'abala ebibala, ekimu ne kibaamu 10, ekirala 6, n'ekirala 30.
Vigambo vya evanjiri ya mukama fezu Kristu wanabikomye. Ai Kristu ogulumizwe. Oluganda mpuliriza tula antende. Terera bubya obuwombo bwe unzika. Omukama yayogera ko gye tuli bannange. Teri kusagasagana nga kibiriti kitolemu. Katonda olwalira ina kyatu jukiza. Kyennali agadde twebuulire ko nnyo. Naddala nga tuwulidde. Ekyo wazzabuli kyatugambye nti ai Mukama. Gwoli n'ebigambo ebyobulamu obutaggwaawo. Ekigambo ky'omukulu Muganda agamba guba mukalo. Bannange leero Omukama ayogerako gye tuli. Atulaga obukulu obuli mu kukwata ebiragiro bye kubanga kuno ku nsi tekuli yeetwala ne Kabaka alamulwa kibaale. Olwaleero nga twebuulidde ku kigambo Omukama ky'atuwadde n'atubuulira n'obukulu bw'etteeka lye twesabire enneema ey'obutabeera batengu ey'okubeeranga tujjukira Omuganda ky'agamba nti omwana omulize y'akomba ekibya. Leero tutunuulidde omugaso gw'ebiragiro Katonda byawa abaana b'Abayisirayiri kakati ng'ate ebiragiro ebyo naffe kwe twekutte ng'abakkiriza abamugoberera. Twawulidde eggulo ng'Omukama agezaako okukakasa nti wamma ddala ye agenda kwogera ne Musa abantu bulijjo bagamba nti otulimba watusiba ekiwaani bategeere nti wamma ddala ye yamutuma. Tafuse na kyeyitize engezi mu eggumba. Teyeteeka walabanga kajonjo. Ebigambo bulijjo byatugamba n'oyo bulijjo amukozesa ne tulaba ebyamagero nga tulwana olutalo tuva mu nsi ey'obuddu tugenda mu nsi ensuubize. Wamma ddala bulijjo Musa ebintu bino tabikola ku bubwe naye ng'abikola nga Katonda yamukozesa. Katonda yali yabeyoleka n'agamba nti eyali yabagamba nti yagamba Musa nti bagambe nti nzaaliwo kakati. Twawulidde eggulo nga Musa mu butuufu kati ayambuse ku lusozi ayogera n'Omukama. Entiisa yonna ne tuwulira nga bwe byali okubwatuka kw'eggulu okukankana ebimyanso nga bintu bitiisaamu Katonda n'ayoleka amaanyi ge naye mu byonna n'ayoleka nti alina okubeera nga akozesa Musa mwayise ebiragiro bye n'engeri yonna abantu bategeere. Kati olwaleero nga tubiwulidde ebyo Musa kiki yayogera n'Omukama kye kino Katonda n'alyoka amuwa ebiragiro nga bwe tubiwulidde. Naye ekyewuunyisa olwaleero kye njagala nsimbeko erinnyo Oluganda gwampuliriza naddala gwe Omukatuliki gwe bakuba ku nsolobotto buli olukya we wali ebigambo bino. Njagala owulirize Oluganda. Katonda n'agamba nti nze Mukama Katonda. Katonda wo eyakujja mu nsi y'e Misiri mu nnyumba ey'obuddu. Tobanga na bakatonda wabula nze teweekoleranga kifaananyi ky'ole oba enfaanana yonna ey'ekintu ku ggulu ne ku nsi oba mu mazzi wansi w'ensi tovunnamiranga oba okubiweereza kubanga nze Mukama Katonda wo ndi Katonda ow'obuggya. Mbonereza omusango gw'omuzadde omusajja kuba mu baana mu bazzukulu n'abazzukulu nakabirye abaabo abankyawa. Kati wano we wali ekinyusi kubanga emirundi mingi nnyo waliwo abantu abamu nga buli budde awo we basimba erinnyo Abakatoliki musinze bifaananyi era bannange ddayo osome wano ne basoma awantu awo. Katonda olwaleero atunnyonnyola gwe n'Omukatoliki wuliriza kubanga mmanyi tebakuba ku nsolobotto musigala mugambo wa ebintu ebyo bizibu bwate Omukama bwato bwagambye naye waliwo okusoma Bayibuli ng'ogisomye n'otwala makulu gasooka n'otagenda buziba. Omuntu bw'aba asoma Bayibuli alina n'okwowola mwoyo mutuukirivu amunnyonnyola ebintu bino. Ye ekyo ky'osomye omanyi lwaki Katonda akyogera bw'atyo. Tutunuulidde Katonda eyannyonnyola ebintu bino ng'amanyi bulungi nnyo abantu be. Emirundi mingi toyinza kuddira mwana eyakatandika okugaaya n'osooka ate omugamba nti lyo obukopa. Alina kutandikira ku bigonda obumondo obugoye alina kulya matooke bwatyo mpola mpola. Oluganda badde okimanyi nti Katonda teyajjayo kyamagero kya Trinity omutuukirivu Katonda omu mu kiragano ekikadde nga takijjayo bulungi nnyo akikoonako naye nga takijjayo bulungi nnyo. Kati tutunuulidde Abayisirayiri kubanga yamanya bakyali bato mu kukkiriza konnyonnyola nti Patiri Katonda nti ye, ne mwana Katonda nti ye, ne mwe mutuukirivu Katonda nti ye. Bw'onoobuuza nti abo bakatonda be bameka, mu nzira mw'ennyango y'omuntu ajja kugamba be basatu. Kyokka ng'ate Abayisirayiri bali bakimanyi Katonda ali omu.
tagatibu wako chilala chonari omu. Kakati, erange chochechimanyi dua. Tosobola kuveri no gama nti ate ne mwana Katonda ate ne mwemutukirivu Katonda ebyo nga tebajja kubitegeera Katonda omumba persona abasatu kivaayo bulungi nnyo nga Yesu Kristo amaze okujja Katonda kiyakoonako mu kitagano kikadde omwana we nali okakinnyonnyola bulungi kuba ye ye persona owokubiri owa Trinity omutukirivu kati njogera bino nga mmanyi waliwo atasobola kubitegeera era nga jjakoma kuleekaanira ku kiri tosinzanga ekifaananyi tokolanga bw'oti ani ya kugamba nti abakatoliki basinze ebifaananyi teri kusinza kifaananyi ekyo tekibanga nayo wabula ebintu bino abamu ebibasukka okutegeera olubagamba nti abeera bakyamu nnyera ki aye bavunamira omusalaba bakola ki kati ekyo ekibumbe ekyabikira Maria kikola ki nga bajuliza wano negwe wena agala okutegeera ebintu bino njagala ontegeere bulungi agatawulira vumbe ntegeeza amatu otegeere owooluganda lwaki Katonda abantu bano yabagaana ekintu enkola eyo n'ababuulira bw'atyo kubanga baali tebanna kutegeera kya magero ekya Trinity omutuukirivu era nga newankubadde mu kiragano ekikadde Katonda akikoonako naye okukinnyonnyola kwakyo n'okukiggyayo kyali kyakutuukira nga Yesu Kristo amaze okujja njagala njogere bino nga nkuwa ne w'oyinza okusoma otegeere kaakati waliwo enjawulo ku bintu bino ng'obyebuuliriddeko n'oli abisomye nga abisoma muwawa n'atwala amakulu agasooka bw'osoma ekitabo ky'emiwendo omutwe ogw'abiri mu ogumu olunyo olwokuna okutuuka ku lw'omwenda era tuli ku baana ba Katonda bano Abayisirayiri abakyankalanya Musa bamuvumye bamuvodde era batandise okugamba kakati bino bye biki ne banyiiza Katonda Katonda n'abasindikamu emisota ne kitandika okubabojja oba okitegeera genda osome Numbers chapter 21 verses 4 to 9 babo ngambe ekitabo ky'emiwendo abamu tebajja na kutegeera bye njogerako ne tuli mu Luganda kitabo kya miwendo mutwe gwa abiri mu gumu olunyo olwokuna okutuuka ku lw'omwenda kakati bwe bamala okunyiiza Katonda n'abasindikamu emisota ne gibabojja bo bennyini beekuba mu kifuba ne bagamba tusobezza tuvumye Katonda nga tujolonga omuweereza we Musa kyebaava bayigayira bagamba Musa munnange twegayire keri Katonda atuwonye tusobezza tutegedde ensobi yaffe Katonda n'agamba mutegedde kale n'agamba Musa kola omusota ogw'ekikomo ogwanike kuki kumuti ogwanike kumuti make a bronze serpent kaka kyava gukola n'alagira nti buli anaatunulako yenna olw'okukikolwa kiri kye munnenyereza ajja kuwona bwana baabojjeddwa n'atunula ku musota ogwo gw'ekikomo ajja kuwona ntera okubuuza wano nti awo omusota gwe gwabawonyanga oba Katonda musota gwe gwabawonyanga oba Katonda oli ajja kuddamu nti Katonda kakati kitegeeza abantu bano Katonda atunula mutima gwabwe gwemenye ye n'afuna engeri y'okukikolamu nga yeeyo kakati si musota gwe gwabawonya noona atunulidde omusaalaba nga atunulidde Yesu omukomerere naye nga kino just kifaananyi tali mu kusinza kino obwongo obumuli ku Yesu yafiira ku musaalaba si kino ky'olaba maaso ge naye kino kimuyamba to keep focused okusigala nga ali ku mulamwa oba ebigambo bino bitegereke kasimanyi kakati nekitegeeza ki nti eno yali ntandikwa y'okunnyonnyola oyo eyali ow'okujja afuuka oyo asumulula awonya oyo ajjawo buli kibi kyonna eyafiira ku musalaba eyawangula sitaani ng'afa ku musalaba nga si mulala ye Yesu kivula ebigambo bino byengambye mu kitabo ky'emiwendo wano bw'osomawo ate bijjulirizibwa mu kiragano ekipya ng'osomye Yowaana omutwe ogw'okusatu olunyo lw'ekkumi n'ennya okutuuka ku lw'ekkumi n'ettaano Yesu yennyini ng'agamba nti bwe mulimu ali okuwanika omwana w'omuntu olwo mulitegeera nga nze wuuyo mulitegeera kakati omwana w'omuntu awanikiddwa ku musalaba tumugeraageranya entandikwa y'okunnyonnyola kwa Trinity omutuukirivu mu bapersona basatu Trinity Katonda omu tulabanga Yesu awanikibwa ku musaalaba n'afuuka ng'omusota guli ogw'ekikomo ogwasobola okubeera nti nno gutunulwako Katonda n'awonya abantu bonna nga si gwe gubawonyeza wabula Katonda yennyini kati Katonda y'engeri emu gy'atuwonya ng'ayita mwana we omukomerere ku musaalaba awanikiddwa ebigambo bino si byangu nnyo byakutegeerwa buli omu era bagenda bakayana ne baleekaana ani alina obudde bwabwe okunnyonnyola ebyo kubanga bakayana bukanyi tebamanyi kati ndiro kitegeeza ki
nti sibuli atunulidde omusaalaba okuli ekifaananyi kya Yesu nti wuuyo ali mu kusinza bifaananyi. Bw'otunula ekifaananyi kya nnyaffe Bikira Maria kifaananyi, naye ekitiibwa tukiwa Katonda nga tugulumiza Katonda, si kifaananyi kino. Kano kabonero akasonga nga bw'onoogenda ewantu oba tonnatuuka ne bakulaga akapande we kali nga kasonga eri gy'olaga nti essomero liri bwe riti oba ekintu bwe kiti. Kwaka akapande si wobabeera essomero oba ekintu ky'onoonya, wabula kapande kakulaga bulazi. Ebintu bino simanyi, naye abamu bibasookako okutegeera, naye twesabire Katonda atuyambe. Olwaleero ngezaako okunnyonnyola bino nga mmanyi nti bwe tunaabeera nga tuli baana bawulize balungi ne tweyamba ekigambo ky'Omukama ne tukitegeera bulungi nnyo, naddala ekyolwaleero nga tunnyonnyola ku biragiro, tujja kwongera okutegeera. Wazabuli gwe mbajuliza agambye, ayi Mukama, gw'olina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo, olwaleero ebigambo by'obulamu ebitaggwaawo Katonda by'atugamba, bannange byebyo ebiragiro. Bwe tukwata ebiragiro bituyamba okutambulira mu tteeka ly'Omukama, kubanga munnange nabagambidde omwana omuwulize yakomba ekibya, tulina kubeera baana balungi. Ebiragiro bituyamba okutambulira mu kkubo ly'Omukama tusobole okubeera nga tufuna ebirungi by'Omukama, kubanga Katonda tayagala tubeere bantu abeewaggula ng'ate ye wali yatutonda ne twewaggula. Kivulabe ebiragiro bituyamba, bwe tukwata ebiragiro tuba tuteeseteese emitima gyaffe ne gifuuka ettaka eddungi erigenda okubeera nga ensigo Omukama gy'atusizeemu ebala ebibala. Tetusobola kukola bibala nga tuli bajeemu, n'ekyo tulina kukwata biragiro ne bitambuliza mu kkubo ly'Omukama. Twesabire Omukama atuyambe tukwate ebiragiro bye, ebiragiro ebyo bitutuuse mu ggulu. Reverend Father Godfrey Katose mwogerere okuveeka mu kya parish, bannange tweyambe ekigambo ky'Omukama tukitegeere bulungi, so si kukisomanga muwawa, so si kukisomanga muwawa, wabula tukitegeere bulungi. Kubanga n'Omuganda agamba nate ekizigo munnange asooba, kale n'owooluganda lume gumba amazzi gawole nange nkufumbira akanyama akabisi owute ku tuzzi. Tuyambe ekigambo ky'Omukama kino, kale nno Katonda wa buyinza, toddamu kugwamu maanyi nga bakugamba bino ng'ate ggwe omanyi ky'okkiriza. Bakusagira okolola ak'obugoba k'oyagala. Nze nno leero mbibagambye, mwongere okwebuulira ku bintu bino. Omukatoliki n'atali gwe nnyini bwona omala okubyebuulirako nga ne mwoyo omutuukirivu akufuuyira ojja kumanya. Tuba mu kusaaga oba tubeera mu kusaba okwa ddala? Bannange twesabire tutegeere ekigambo kya Katonda. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwoyo omutuukirivu gubakeko kusigenda mu emirembe gyonna. Mwiraba.